abalabi yaffe abalungi tubaniriza ku Kakos Facts 256 mu episode yaffe gye twatuma omwana ow'obuwala amannya gange Mbeera Tracy okwanjulira programu eno era nga bateekamu ensimbi biba High Level Tour and Travel Agency. Osobola obasisinkana ku Facebook page yaabwe eya High Level Tour and Travel Agency oba enamba yaabwe eya WhatsApp okuba nti bakuwamu info. Osobola obakubira ku 0788 75 1454. Onnaku olwaleero siyise nzekka, nze ne mwana muwala abuliridde akabuliriza akawerako nno, mwana muwala Tina agenda kubanga ababuuzaako era luvannyuma tufune endowooza ez'enjawulo. Buuzaako nti oli otya bannaaye, weebale kubanga okiraba, weebale subscribinga, weebale followinga, mwebale komenti na komenti tuzisangayo ne tuziyitamu. Kyemukola kyamaanyi nnyo nnyini ddala era nkugamba nti bonna bagambe bonna bakuliraanye embeera ng'obagamba nti ebyokya ebinyuma ebisanyusa biri eno ku Kakos Facts 256. Nze mwana muwala Tina. Ngera okujjukiza nti akaseera kayiseeko mabega twayogera ku mwana ow'obuwala era ne tuteesa ku nsonga ey'okuba nti mu luggalo luno ba lockdown eya COVID-19 erese reti y'abawala okufuna embuto kyali baana bato bali under age under 18 under 15 emyaka nga emugimanyi nti omwana yenna abakya asoma maaso g'omuzadde alabikira ddala nti munnange tanaba kuba nti akola ki yeekyuka eyo gye twatambulira twafuna ku bakyala ab'enjawulo abazadde abalina kuba n'abawala n'abalina be bakuza kugamba ngwengo olina ku mwana ow'obuwala olwosteji gy'otuuka n'otandika mukwano okwekengera ng'ogamba oba kati ki oba kinaye twafuna endowooza ez'enjawulo era ogenda kuba ngaozifuna naye ssaawa zo njagala mwana muwala Tina abeereko ne kyatugamba ye nga ye embeera w'emutuukako ayinza gikolera ki. Weebale kunkyaza kakati kyo kyennyini Tracy, ensangi zino abaana naddala ensangi zino abaana bafunidde ddala eki embuto nga tebanneetuuka tebanaweza myaka 18 obumu bwa 16 obwana butonno ddala nga nali dayirekita wa ssomero. Omwana oyo kyenkola simugoba kuba tebeetaaga kugoba kubanga abamu kituufu bafuna embuto naye oluusi abamu baba babakutte ekyo omwana oyo mulinamu budabuda. Kyemukola temumuteeka mu banne kuba bali baba bato tetuganye naye aba muto naye ate kati ono aba alina kyatuuseeko aba afunye eki olubuto oyite muzadde obulungi obugaye munaye kino bwekiti ne bwekiti kyekituuseewo naye omwana ono adde ewaka bw'anaamala okuzaala asobole okuba ng'akola ki muzaddemu okusoma kubanga eyo tusiya eba enkomerero nti omuntu w'azaala omwana bw'azaala talina kuba ng'akola ki nga emisomo gikomaawo gwe muzadde w'omwana oba nga gwe omukuba situdenti nga gwafunye eyo mesi okkiriza okuzzaayo mu eyo essomero gy'owafunidde kubaba mbabeera bakitegedde kuza aba mbabeera baneighbors bo biki ate wekiba nti musomesa yakikutuusizzako all over the school babeera bakitegedde kati okkiriza n'oddayo ku eryo essomero n'obeera no focust nga gwe tobifaako byeboogera oba osaba bazadde bo oba ni gwe naawe oyinza okukwata oyo omwana n'omukyusa essomero gw'oyinza kukola otyo sigalayo mu eryo essomero oba bakukyusa. Katika tugeze singa nze nzaba afunye olubuto nze mwana omuto afunye olubuto oba lwava oba lwava naye nti nfunye olubuto sikiriza ganyawo sikiriza kudda ku ssomero eryo nga lwaki ensonga eri nti bwemba nafuna olubuto abaana ku ssomero abaana boogera ekyo kimanyi bulungi abaana boogera baba bakula kwegambo gyanatula mu kiraasi obabeere nga oli ku compound otambula bagambe maama bebi namukadde wuuyo namukadde wuuyo kwegamba bakutomentinge emotionali otule ne mu kiraasi nga besoma tokyabitegeera oli mukiri buli omwange ya buli omu antunulira yeyo endowooza ya Tina mugiwulidde era nga etwabasuubiza nti tuze tukwata bu videos oba tufunye endowooza ez'enjawulo mu bantu ab'enjawulo abakyala bannakazadde beganga nga okimanyi nti ennaku zino abakyala munnange beegulidde amannya omukulabirira abaana baabwe tebakyagala kumanya byabasajja era twafunye endowooza za njawulo twafunye ku mukyala Kemirembe Feista okuva wali eri mu nsimbi ziwoome Bukoto 2 that is Ntinda agenda kuba ng'atuwa endowooza ye era tufune n'abalala. Singa omwana oyo ow'obuwala okizuula nti afunye olubuto bajja n'akugamba naaba takugambye liiso ly'omukulu awaddugala wewalaba olaba mangu nti kati omwana ono alabika nti yafunyemu embeera esategeerekeka omukolera kigwe ng'omuzadde oba oyina kyali kikutuuseeko ko era wa overcoming otya nakyo. Kyali kituuseeko omuwala wange afuna olubuto ng'alina emyaka 17 kibambi munnange nga mulaba ntandise okwewanda wanzolo tayagala mmere yeebakiriza ne ŋŋamba yi obadde ki nga mpata mpola nga mubuuza wabadde ki ng'asooka nkweka nga ne mugamba wabadde ki
kakati olwajira waliwo omukyala naiba wange nga ngamba muwala munalabika ali lubuto nga mukwata nga mubuuza mpolampola njagala kumbuulira olubuto lwani munnange ngambuulira omuvubuka ngenda okulaba omuvubuka bannaye gwe yafunamu olubuto nga bannange ate mutabanyi wa mukwano gwange naye nga bonna era obalaba bakyali bato n'akaana we kali wano kali myaka ng'emeka kati kawezeza emyaka esatu naye mbeera nako wano kuba sirina kyakola gunalaba bonna bato era n'omuwala naye waali bonna bato tebanakutuusa byakwewasa kwegamba omuvubuka wamusonyi walwakuba nti yali muto tewasobola musibisa oba abafamire yaabwe kutwala buvunaanyizibwa waliwo naawe ekintu ky'olaba nti nobona musibisa ogenda kufuna mungi omusibisiza era enjawulo ziro kubanga omusibisiza siro era tagenda kubeera ng'abeera naye newoba tomusibisiza era tagenda mulabirira kati gwe kyokola newoba tolina busobozi omwana owuwo omwana naddala ng'avudde mu ndaayo mwana wa muwala wo tosobola mulekerera kwemulyako naye kaalyako mukyala k'emirembe senga aba alufunye omusajja ono n'alwegaana okkiriziganya n'ekyokuggyamu embuto nedda ekyo sikikkiriza kubanga nange gwolabira wano emyaka ni 8 naye sijjanga muko ku lubuto engeri ze gye ndi mukyala mulunzi muwa okulunda okwenkoko okumala omwaka mulamba n'abakozi n'obawumuza nga tugenda okujja ssente jjukira ezimuwerera kubanga jjukira oli omwami we yamufiiriza emisomo gye bawala abo mba mbakubiriza babeere nga balina ebintu ebyokukola buli wobeera ng'olina emirimu gy'okola newaba tebakusasula naye ng'oli waka ewammwe fuba okulaba ng'obwongo obeera nga buli kaseera buba bukola oleme kubeera awo ng'otudde butuuzi abaana b'ennaku zino basirubadde n'amasimu buli kaseera abeera ku ssimu obwongo bona nebeera ku ssimu afumba n'enva ne zisiriira ng'ali ku ssimu kati essimu zino nazo ate zibonoonye nnyo essimu zibonoonye nnyo kubanga omwana omuwala ebabeera ku ssimu walabira ebintu ezo simanyi zigundi zammwe ezo zi WhatsApp ezo zibeerako messages embi omwana kwayigira obuseegu biki kati obwongo bona nebubeera ku ssimu buli kyakola kyonna buba buugi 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 kubanga enva zisiridde emmere esiridde ennyumba tagisimudde bulungi ebikopo byatise kubanga tafaayo katufunye n'omulala nga ye mukwana opozi ng'agamba nga lwaki simusibisa mukyala Rahma agenda batwa endowooza ye ate naawe osengejjemu by'oyinza okuba nti otwala amanya Rahma Rahma mukyala Rahma endowooza yange eri nti omwana wange ow'obuwala abafunye olubuto sooka kumpisa bubi naye mala nenkikkiriza kuba omwana aba wange mugumya ne tusobola okuyita mu mbeera ey'ababiri n'azaala omwana we bulungi waba nga baddemu candidate class ebigezo aba agenda bikola atya kuba ogambye okikkiriza naye nze olubuto mululekamu lujjaamu n'akola ebibuuzo kubanga omwana aba blessing okuva wa Katonda watya waluggyamu n'afa n'agenderayo n'enduzi nga babiri oba nga Katonda yamuwa omwana omu n'atadamu kufuna omwana omulala yenna mu bulamu bwensi kyogedde ku kyebibuuzo kati omuleka n'omuzzaayo n'amaliriza ebibuuzo oba waazaala omusindika direct mu bufumbo nze muleka n'azaala wamaliriza okuzaala waabanga ye ayagala okuddayo kubanga eri omwana okuzaala nanga natakyayagala naye waabanga ayagala okuddayo omuzaayo n'asoma oyogedde ku saidi yo nti okigumira n'okikkiriza ng'omuzadde nannyini lubuto omukolera ki tonamwogerako nannyini lubuto abo abasajja bassemaddu sikkiriziganya nabo era sibaagalira ddala abo batuuse obuyisa maanyi ku baana b'amasomero kati omwana si yataagubiikiriza abasajja be bassemaddu kisinziire oba mu muwala wo ayinza obba ye yamunyigiriza omwana ayinza obba nga naye yava ku mulamwa naye nga ye omusajja amanyi nti ono mwana wa ssomero
yandibadde teyegatta mu kikolwa naye kubanga ng'amanyi nti omwana oyo alina okukola ki asoma. Omusajja omusirisa oba omuleka n'asigala ng'ataaya. Sisobola kumusonyiwa ng'ataaya agenda afunisa omwana omulala olubuto. Omusirisa myaka. Abo abasajja basema ddo abayeetaaga n'amala obulamu bwe bwonna bwonna mu kkomera n'abasajja abalala ne bayigira ku ye. Ate omwana ono ajja sigala ng'akubuuza taata wange. Omwana nanti maama waddayo ku ssomero. N'asoma n'akolerera omwana. Luli boolo abaava ye. Nga tumugamba taata wali mu kkomera. Kati omwana akkiriza okuddayo ku ssomero. Olowooza performance ye oba abaana ku ssomero ba fellow students oba abasomesa bagenda muyisa batya? Omuze akola essomero oba omuwa mukyusa kubanga ejja kubeerayo stigma baana bajja kumusosola ajja kubeera maama ku ssomero nga tuwunzika oyinza muwa kibonerezo ki ky'ogamba nti nga ogambye nti ono omusajja omusibisa obulamu bwe bwonna so that kino kyakoze taddamu kukituusa ku baana bawala balala kati muwalawo ye omulekana ddamu just ng'ali free okoma kumubuulirira omuwa kibonerezo ki kyayinza ogamba mu butuufu maama yambonereza sisaanidde kuddamu funa lubuto nga nkyasoma naye era aba aboneredde nga aboneredde akyayinza okuba okufuna olubuto n'otuula bw'omuzaayo ku ssomero yongera omubuulirira ne basimyawo mane boogera naye n'omufunira ne kansala gamba ng'omuzadde tolekera awo omulimu gwe ogusigala nga gutambula ng'oyogera n'omwana wo abazadde mbasaba omwana aba afunye olubuto toluggyamu tomusosola oba tomusindiikiriza kuva waka n'abaana abawala osobola obbawayo okubeera balekedde abaana abawala mbasaba beekuume kubanga ng'oggyeko olubuto tukyalimu obulwadde bwa siriimu ate obukyali obw'omutawaani nnyo saba beekuume nga tuwunzika twagala tina atuwe endowoozo gyawo abazadde bakwate batya bano abaana nga batuuse mwene embeera abasomesa babakwate batya bababuddebudde batya ekintu kino okukiyitamu kubanga twongera okubajjukiza nti okuggyamu embuto tekukkirizibwa mu uganda kati ekyokuggyamu olubuto nga tukisazizzaamu tukirese ye obawa ndowooza ki abazadde baneeno bababuddebudde batya kubeera asigala mwana wo okufuna olubuto tekimufuula kuba nti ekyomwana wo kivudde kati olina mukwata otya wabazeeyo ku ssomero babakwate batya tuweeyo endowooza n'abawala beefuge obawa amagezi ag'okwefuga kati omwana omuwala ni yatulaba oba omuntu yenna asobola okutuusa eki meseji eno eri omwana omuwala omwana omuwala kyenkugamba weetangire nnyo ebintu ebiyinza okuleetera obuzibu obwo kuba nja buyita buzibwe okuzaala si kubi naye buli lwofuna olubuto nga okyali mwana mutoto neetuuka awo oba ofunye ebizibu bannaye mwewale ebizibu ebyo mwewale ki agasajja ago temugatunula naleka kuba swiiti duka misinde mami we waka asobola okuba nga akola ki ng'akugulira swiiti kale ate omusomesa omwana oyo singa aba afunye olubuto togera ku musomesa afunisa olubuto oba omwana afunye olubuto abasomesa omusomesa banaye mutuyambe tubawa abaana baffe abo okulaba nti mukakola ki mubawa amagezi mubasomesa banaye temubeeka katikako ba mikwano tubasaba busabi ate ye omuzadde nkugamba kimu nti kuma omwana muyigirize nga atya katonda omwana muyigirize mu mpisa buli kimu kijja bakyekola kyokka ngera okujjukiza abateekamu ensimbi be ba Higher Level Tour and Travel Agency osobola obasisinkana ku Facebook page yaabwe eya Higher Level Tour and Travel Agency ate badeese n'ekipya mukwano ekyokulambulira ku ssimu yo kati woba oyagala okumanya ebisinga osobola obba whatsappinga munanga ebintu byakyukamu bafune ku namba yaabwe ey'essimu eri 0788 75 14 54 mbadde sirinze kandi ne mwana muwala tina nga mbadde ne mwana muwala Trace okubanga tutuusako ezo emboozi eziyigiriza gwe omwana omuwala kosa n'omuzadde ate oyinza okukwatamu omwana w'omuwala naye nga kyenjagala bagamba mweyongere okunaaba engalo banaye mwambale masiki ekirwadde COVID-19 ekyo weekiri wane eno weekiri ddala abantu baffe ennaku zino buli kanaku beeyongerako munaaba engalo mwewa amabanga bannange mwebale kubanga mutulaba keep subscribing and have a lovely day.